Ekigambo ky'okuloza ku baana abawala mukyeggyemu abavubuka. Ekyo kiremesezza n'abaana abawala okubeesiga nga buli akulaba akudduka buddusi, kubanga ekigendererwa kyo si bufumbo, wabula olina byonoonya ebirala. Naye byokola bye bayinza okukola abaana b'olizaala, byokola oyinza okubisasulira anyway, either ku duniya oba ku akhira. Abavubuka abali wano tweggyemu ekigambo ky'okuloza ku baana betwogereza. Abaana abawala mweggyemu ekigambo ky'abasajja okusooka okubalozaako. Challenge nnene nnyo eri abo. Abamu babeeyambulirako bisiraani, abamu babakuba ebisiraani, abamu babaleetera endwadde. Amaze okutegeera nga bw'ofaanana ate n'agenda n'akunyumya. Ekyo temuli lwakweyambaza bukaaya, naye temuli. Ekigambo ekyo kya buswavu era kireese ebizibu binene nnyo. Kireese n'okudibya abaana baffe. Ono yamukozesa, oli n'amwegezaamu, oli n'amugira bw'ati, oli n'amugira, ekivaamu embuto. Muwala n'azaala nga tannaba na kugabwa. Abamu mubawooye nga balina mbuto, nika ne zifa lwa mbuto ze muwa abaana kusooka kwerozaako bbali. Buli woloza ku muwala ebizibu by'ozaala bye bisinga obunene, ojja muwa olubuto. Oluusi tomututte, olubuto olwegaanye, abonyeebonye n'omwana. Buli anajja omuwasa oluvannyuma lwo ng'amulaba n'omwana ng'aga saagala yakola ki? Yazaalako. Ate gwe ssebo omulenzi otambula ne bw'ogamba tolina baana, teri abakola ki? Abakubalira. Siwasangako, sirina baana. Naye omwana omuwala buli we bumulozaako ne musooka ebyo mumulozaako mumuleetera obuzibu bunene. Naye neewuunya nnyo era abaana abawala abamala gagwa mangu. Yoli sahaba kye yajja n'agamba nabbi n'amugamba nti ya Rasulallah, nina omukyala, la taruddu yadu lamis, tagoba yenna amukwatako. Buli aseka ku matu agenda naye. Nabbi n'amugamba nti tallikuha, oyo muwe talaka. N'amugamba nti ya Rasulallah, inni la uhibbuha, mpulira muli mukola ki? Mwagala. Nabbi n'agamba nti amusikwa, kati nno sigala naye. Kati mulimu abaana ab'obuwala nga ye okukwata bukwasi kuki? Ku kutu, buli asanze yeegezaamu. Mubeere abawala ab'ensa, si buli akukwata kutu. Weesosole, weehimatire n'ebyo Allah bye yakuwa. By'olina tebirina gwe bitasobola kukaabya na kufukamiza. Naye tomala gagenda. Naye ebizibu ebiri awo biyitirivu. Era abasinga abavubuka gye bajja endwadde, gye bafunidde embuto, obufumbo bwabwe gye bufiiridde, abamu mwerabira nti n'abasajja abasooka obbalozaako babeeyambulirako bisiraani. Waliwo cultures nga bo omukyala gwali wasa asooka kweyambula bisiraani, asooka akole ki? Awase omulala. N'omala gagwa n'ofuna ebizibu, owoza buli ajja takyajja, so oli yakweyambulirako ebiki? Ebisiraani bye, n'obeera awo ng'oli kidibo. Mwegendereze. Eyo ensonga nkulu nnyo ekyalenjinze nnyo abaana ab'obuki? Ab'obuwala. Abavubuka mwagadde nnyo okuloza ku baana ab'obuwala. Tebolaba tebakyabeesiga. Kino nno tekisosola. Bw'olaba nga balimu eddiini n'abatalina ddiini,
naddala ekiri mu mikutu eyo mu WhatsApp mu inbox kifumba si kisaanike. N'abamu bennyini abeeyita abawalimu baagala kuloza ku baana. Ate ekirala bw'oba tolina nniiyo egenda kwogereza mwana kumuwasa toyogereza. Bw'oba ddala tonnatuuka toyogereza mwana wa buwala, oyogereza ddala olina azim, determination ti ngenda kuwasa. Naye abamu boogereza n'amubugumya n'amutuuza paka nga ayagala sooka mmulozaako, lumala ommulozaako n'aleka awo n'agenda awaki awalala. Ebiri mu inbox eyo biyitirivu, mwegendereze mubeere n'akasengejja.